Obadde okimanyi nti abantu abasinga obumalirivu ku nsi kuno be bakazi? Abasajja mwenna munjulire. Bw'olaba omuwala ng'anyirira ng'ava mu mmotoka ey'ebbeeyi mu mutima gwe ekiggirawo, ha, oyo ngoma nnene. Eyo levo sinja gisobola. I can't afford that one. Naye njagala ombulireyo omuwala omuka kabe ka P7 okumanya bwala balina obuvumu. Gwalengera ava mu Range Rover oyo gwagamba oyo wange. Oyo mwesobolera. Oyo njewulira. I want that one to be mine. Tukwatagana. Kyovulaba nti abawala bafa butonga, they are doing some things to change. Right from grass. Abalezi kyetutandika ate nga tumaze tuka myaka nga 3-5 plus. Rachel, according to my opinion, unless if you have any other alternative, na yenze, women are the bravest people I know.